Ssabbiiti gye tukubye emabega, ekibiina ekirwanira eddembe ly'abaana ekya Youth Development Link kyavaayo ne kifulumya alipoota ekwata ku kutyoboola eddembe ly'abaana. Alipoota eyafulumizibwa yakirambika ng'okukulusanya abaana bwe kweyongedde naddala mu bikolwa by'omukwano n'okukusibwa otwalibwa ebweru okukola. Beeyongedde nti wateekwa okubaawo ekikolebwa. Tulabe nti abakuba ebifaananyi by'abaana ne babitunda nabo beeyongedde. Lipooti era ekugamba nti wataba ekikolebwa, embeera ejja kukola ki, eyinza okweyongera. Kati abaana bala bangi abakukulusizibwa. Abakulu okuva mu poliisi nga beegatiddwako ebitongole by'obwannakyewa batudde okukubaganya ebirowoozo ku nsonga eno. Mu lukuŋŋaana lwetabiddwamu akulira ensonga z'abaana ku poliisi y'e Mutungo, Grace Namayanja, ne Rogers Kasirye akulira ekibiina kya Youth Development Link, bakkiriziganyizza nga bwe kyetaagisa okwongera okubuulirira abaana okwewala obuzibu obuli mu mawanga gye balaga okugenda okukola. Omwana omuwala akunyumiza n'ogwawo ekibu ago amaka agamu agatwala abaana babatwala nga baddu, slavery, olutuuka nga bamugyako passport, omwana talina walaga, amanyimu akazungu katono kubanga batwala. Let us be open and tell children, if it is a spade, it should be a spade. If it is a spoon, it should be spoon. There are some parents up to now who are shy to tell their children of 15 years about sex. If they are watching the television and there is something concerning sex, she will switch off. But remember, when you are not there, the kid is going to watch whatever she's watching. Korothomu Birungi, omu ku baakola okunoonyereza ku kutyoboola eddembe ly'abaana omwezi oguwedde, agamba nti wakyaliwo obwetaavu bw'okubuulirira abaana akabi akali mu kubeera ku mikutu gya social media, naddala nga bakyali bato. Abazadde balina okuba nti babayigiriza, babasomesa ebirungi ebiri, ebirungi ebiri mukukozesa intaneti, ebibi ebiri mukukozesa intaneti, omwana n'abeera ng'akimanyi mu kuva muto, okuva ewaka ng'akimanyi nti wengenda kuguno omukutu si kirungi. Mu lukuŋŋaana luno, abakulu bakkiriziganyizza okutandika okukolera awamu, naddala mu kuteekawo enkuŋŋaana ezibangula abaana ku kabi akali mu kukkiriza okusendebwa abasajja abakulu mu bikolwa eby'omukwano. Gavumenti esaanye okuvaayo n'etteeka ku baana, wabeerewo etteeka ku nkozesa y'amasimu. Baana, omwana wa primary 7, senior 1, senior 2, omusanga ng'alina essimu, ageze n'essimu ku ssomero yaaki. 16. 2015, there was one call going to the Ministry of Gender. 2017, there was seven. 2018, there was 76. 20, and then 2017, there was 76. 2018, there are 158 calls on cases of issues relating to online abuse, indicating that the trend is growing higher. Enfunda nnyingi, alipoota ez'enjawulo zizze zifuluma ku kutyoboola eddembe ly'abaana, wabula nga tewali kikyukamu, ekireetedde abantu okwebuuza oba ddala bekikwatako beesuulirayo gwa naggamba. Joseph Muyingo, Delta TV, amasukulumu.